mugamba mutya mwenna abali ku channel ya Faith Wachaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Embassy mugende maso nojega taku kigenda kuba kirungi nyo nekitala liking a video olunako olwaleero waliwo ambuziza wano ekibuuzo ngambuuza ku nsonga ya face ojikolako service abadde mukyala ngambuuza nti nyinza ati okukuuma face yange nga tefuna mbalabe nga tefuna kuzimba kwonna nga tefuna butututu face eyo solo jikuuma bulungi nnyo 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 jagadde muddemu mubuulire ebyo by'alina okukozesa mubuulire engeri gy'alina okukuumamu face ye engeri gy'alina okweyisaamu ng'ayagala okukuuma face ye ebere nga tefuna kuzimba nga tefuna butututu tefuna mbalabe nga tefuna buntu bwonna kwegamba ebere ng'enyirira bulungi nnyo njagadde nammwe abali ku channel ya Feno Chaiti nammwe mu tegere mumanye engeri gye muyinza okukuumamu face ekisookera ddala face eyo osobola okweyoteza bulungi nnyo waliwo byolina okukozesa ng'oyagala okukuuma face yo okubeera nga weeyoteza kyensoose nakyo ekyo ky'okweyoteza nga weeyoteza face yokka nkusaba ofune ebikuta by'enniimu ofune ebikuta by'emicungwa ofune n'ebikuta bya mangada funa ebintu ebyo bisatu funa mangada ofune emicungwa ofune n'enniimu naye ku ebyo byonna twagalako bikuta by'okungulu just kwata omucungwa ogususeko ebikuta ebyo byetwagalako n'enniimu naye twagalako bikuta ne ku mangada twagalako bikuta byokka njagala obifune bulungi nnyo biteeke mu kaseffuliya obitokose teekamu amazzi mu kaseffuliya teeka ku kyoto bitokote bulungi nnyo kasita bitandika okutokota osobola bireka ne bitokota eddakiika ne ziba nga ttaano nga bitokota bijjeeko biyiwe mu baketi oba biyiwe mu bbaafu nga bw'olaba ebbaafu biyiwe mu bbaafu bulungi nnyo nkusaba ofune akasuuka oba ofune kaleesu nkusaba ofukamire w'otadde ebintu byaffe ebyo by'ogenda okuba ng'okutamamu sooka obireke bibenga ebivaamu omukko gwo ogw'amaanyi ogwo gusooke gukendeere mukko sooka obireke mukko osobola okubala eddakiika nga bbiri ng'otunula n'olaba nti omukko ogw'amaanyi gukendedde kati bwe gukendeera ogwo omukko ogw'amaanyi jjukira obeera wakabijja ku kyoto n'obiyiwa mu bbaafu oba mu baketi birinde bisooke bikakkane mukko omukka gukendeere mukko oluvannyuma fukamira bulungi nnyo nkusaba weebikke ffe kutamya feesi mu bbaafu eyo oba mu baketi weebikke bulungi weebikkire muli munda obeere nga weeyoteza feesi okweyoteza kwa feesi eyo kiyamba nnyo buli oweeyoteza obutuli bwonna obuli mu feesi buba bugenda kweggula obutuli bwonna bw'olina mu feesi buba bugenda kweggula bulungi nnyo jjukira obutuli obwo buli bwe buzibikira mu feesi ky'oba olaba ng'ojja kuvaamu okufuna okuzimba okufuna obutututu obutintini okufuna embalaba ezo ezibeera entintini ezijja mu feesi ebiseera ebisinga obutuli obwo buli bwe buzibikira kiba kya bulabe nnyo olina okufuba okulaba ng'olwana obutuli obwo buleme kuzibikira kati okuzibukula obutuli obwo bw'omu feesi obeera olina kukola bw'otyo kye bayita okweyoteza ng'okozesa ebintu ebyo bujja kuba buzibukuka bulungi nnyo nga mukimanya ate mu abakyala mwesiiganya ebizigo ebizigo ebyo biba bya bulabe nnyo wamu ne powder makeup ebiseera ebisinga powder makeup n'ebizigo bizibikira obutuli obwo kati obeera oteekeddwa okufuba okulaba ng'okola ekintu ekyo kijja kuba kikuyamba okuuma feesi yo nga tefuna butututu kwega feesi yo obeera ogikozeeko saaviisi entuufu ojja kwebuuza nti neeyoteza ebbanga ki mirundi emeka kati emirundi gy'olina okweyoteza bala buli mwezi osobola okweyotezaamu emirundi ebiri mu mwezi oba olina okweyotezaamu emirundi ebiri olw'ensonga te si kirungi kubeera nga buli kaseera weeyoteza buli kaseera weeyoteza kyetaaga omanye nti mu mwezi neeyotezaamu emirundi ebiri oba omulundi gumu okitegedde bulungi nnyo mu mwezi njagala weeyotezeemu emirundi ebiri oba omulundi gumu tosukka mirundi ebiri kijja kuba kirungi nnyo ekintu ekirala kyenkusaba nkusaba obeere nga onywa amazzi weemanyiza okunywa amazzi amazzi ago malungi nnyo ku nsusu zaffe naddala nga mu feesi omwo nga toyagala kufuna mbalabe toyagala kubutuka kufuna butututu obutintini mu feesi feesi y'okufuukuuka fuba okulaba nga weemanyiza okunywa amazzi ekyo nkikubuulira kikulu nnyo n'onaafuna ebirowoozo ebifaanana bityo omanye ebirowoozo bireeta embalabe simanyi oba mukimanyi zebamu zimuyita situesi zireeta embalabe ekyo nkibabuulira ebiseera ebisinga omuntu wafuna ebirowoozo ebingi kiba kimwanguyira okufuna embalabe feesi y'okwonooneka n'ekintu ekirala ekireeta embalabe mu feesi kyemmayindoza nga temukigenderera abakyala buliwo ogenda mu nsonga zammwe ezezakikyala mulimu abakyala abafuna embalabe ekyo looza mukimanyi n'ekirala omukyala wafuna olubuto era asobola okufuna embalabe
abakyala mwebali. Sibuli mukyala wabula mulimu. Mulimu abakyala nga ekyo kyafunye kimuleetera okufuna embalabe oba okufuukuuka feesi ye bulungi nnyo. N'ekirala singa obeera tofuluma bulungi, nga tofuluma bulungi, kiba kyangu nnyo okufuna embalabe mu feesi. Ekyo nakyo mulina kimanya mmwe abakyala nammwe abaami, kirungi obeere ng'ofuluma bulungi. Ekirala olina okwemanyisa okulaba nga teweetekako nnyo stressi z'amaanyi kuba nazo zireeta embalabe, wamu n'okugenda mu nsonga nakyo kireeta embalabe, n'okuzaala oba okufuna olubuto nakyo kireeta embalabe. Naye ekirungi ekibaawo ku ebyo, ezo zidduka mangu, zikuvaako, zimala ne zikuvaako ne zigenda. Ekintu ekya kyenkusaba, ebizigo bino kya bulabe nnyo okubeera ng'ogenda kwebaka ne weesiiga ebizigo. Ekyo nno kya bulabe. Bw'oba ogenda kwebaka teweesiiga bizigo, ekirala teweesiiga pawuda, teweesiiga makeup. Bw'oba ogenda kwebaka ebintu ebyo byesonyiwe. Buli w'obyesiiga mu feesi ye eyo biba bizibikira obutuli obwo, buli w'ozibikira obutuli kiba kyangu nnyo okweteera feesi y'okufuukuuka. Ekyo nkikubuulira, fuba okulaba nga bw'oba ogenda kwebaka weesonyiwe okwesiiga ebizigo mu feesi, teweesiiga pawuda mu feesi, teweesiiga makeup mu feesi. Bw'oba ogenda kwebaka kimulina okumanya tumulimu abakyala babikola, nga bw'oba agenda kwebaka asooka kwesiiga bizigo mu feesi oba pawuda. Kati n'olwekyo temuddamu kikola, muba mubadde mu kikola. Bw'oba oyagala okukuuma feesi yo nga nnungi, fuba okulaba ng'ebintu byo bigoberera nnyo. Nkusaba obe ng'obikola. Byebyo bye nsobodde okubuulirako gwe yabadde abuuza nti biki by'osobola okukola okukuuma feesi yo nga nnungi. Feesi yo bw'ebeera nga nnungi nga teriimu kantu konna, nkusaba ogikuumirawo jasi kubeera ng'okola ebyo bye nkugambye, bijja kuyamba okukuuma feesi yo nga tefuna kubeera nga ekyankalana, kufuna mbalabe, kufuna butuututu, byonna amakula, ebintuntu weebityo bijja nnyo ku nsusu zammwe. Naye osobola okukuuma olususu lwo ne lutafuna bintuntu weebityo singa obeera ogezezzaako okugoberera ebintu ebyo, bijja kuba bikuyamba bulungi nnyo. Nammwe abali ku channel yaffe eno kyayiti, njagadde mbabuulire mumanye service gy'osobola okukolako ku feesi, ng'ate service nnyangu, ng'ebintu si bya kugula buguzi. Kati ng'egyo emicungwa nnimu manga dda byangu okweyoteza, na bino amazzi okunywa ennyo amazzi, n'ebyo ebintuntu bye nkubuulidde ebikyasinze okubeera nga bikyankalanya ensu zammwe. Bwe kityo bwe kiri, njagadde mbibabuulire. Kyekyo, mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kye mbasaba mugende maaso n'okyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Mubeere bulungi, mweraba.